Omukolo gw'abafumbo ogubadde ku kanisa ye Kangulumira omulabirizi William Ssebaggala gw'abasiibuliddeko gusoose na kusaba. Bishop Ssebaggala alabudde bano ku Sitaani ayingidde mu maka bwatyo n'abakuutira okwekwata Katonda kubanga yasinga byonna. No, amaka galina we say the family is under attack. Amaka galina okulumbibwa okulumbiddwa ennaku zino. Sitaani yamanye ekyama. Jovora banti atabude tabude amaka manji. Amaka ne gata niko kutabuka tabuka. Ne guanga ne jita niko kutabuka tabuka mungeri mwobe indala. Ona asabye jiri kanisa okubere chokula bida keri ya balala. Chongero kusikiriza no kugumize kanisa. Kama ejeri lodi onamu kama jarina. Amaka kanoko onamu kama garina. Kale mugene mwere chokula bida ko. Abantu abalabala baby lundi we mukola. Nama na gurumiza Katonda ati nabo ne beegomba okubeera ba fathers oba ba mothers. Ekanisa olw'okubanga mwe musingi ekanisa ejja kunywera. Ye mama Tezira Ssebaggala nga ye mukyala w'omulabirizi nga yakulembeddemu okubuulira ku mukolo guno asabye abafumbo okubeera abakozi bafube n'okubeera mwako obuntu babeera nga bakulaakulana mu byensi ne mwoyo. Era okufuba okwo kwe batugamba fuba okweraga. Nabadde ntunuulira nga ndaba nti omuntu okufuba oteekwa okuba ng'olinako w'okoze eki w'otuuse. Mu ngeri y'emu asabye abazadde okusingira ddala abaami okuteekesa essira ku baana abalenzi kubanga bateekateeka aboona ab'obuwala ate ne bakigwako ng'abalenzi tebateekeddwateekeddwa. Tusaba era nga twegayirira bataata. Mufune ku budde bw'abaana abalenzi. Taata olina kinene nnyo okusinziira obulamu bwe gy'ovudde ky'otula n'oyogera n'omwana through experience. Ate nze maama kyayinza okukola ki okunyooma. Naye tuteekateeka abaana baffe abawala. Tufuba. Ne bagwa mu mikono gy'abalenzi abatali baki bateeketeeke nekulabira akatoko. Abasajja abafumbo twe musingi kwe bazimbira ekkanisa tukirage mu bigambo ne mu bikolwa ky'ekitiibwa ky'ekkanisa. Bafathers, njagala ebigambo ebyo bituyingirire ddala mitima gyaffe. Ku lw'abataata ssentebe waabwe Godfrey Kyeswa ate nga n'abakyala ssentebe waabwe Sarah Ssewanyana n'abatanzi mu bulabizi bw'emikono basiibudde Bishop ne maama wakati mu kunyolwa bwe batyo ne beeyama okutambuza emirimu mu butuufu bwagyo. Ekibuuzo kyali nti abakyala be baba n'abaami lwaki bo abaami be baba abanafu. Kwe kusalawo nti yetusobola okukolera awamu tubikole. Fathers ni twasalawo tujja kukolera awamu kubanga babuli egamba nti ababiri bakira omu kubanga obumu bwagwa omulala amusitula. Tugenda kutambulira awamu linnya lya Mukama waffe Yesu. One, zero.